cause ne buli omuntu oyagala nnyo to trend oyagala relevance oyagala trending in everything wesanga ojja kwesanga weyambudde okoze ebintu ebitajjansa kati omuntu nobeera ku stage mbozanya comedy sajja omukulu like ne bakuzanyisa like omwana omuto it wasn't Juni yalemezaamu simanyi kati lwaki oba kyafa ne kasuku ate oli munnange plan de mukuza yaddenga ebintu tebyatambula bulungi naye nze ndowooza yandibadde amulekera ekitiibwa kye kubanga n'oli kati yakola bibye kintu kye yabaddeko byabadde kujjayo show n'oluyimba nga bwe lwali so sirabamu obuzibu naye munnange amwambalidde era ndowooza owulidde ebigambo byayogedde nti ono ayagala nnyo relevance tekyeva olaba nti akola n'ebintu ebitamujjaamu tulinde kasuku ajja mwanukula kubanga amanyi naye tasirika nga tuvuddeko munnange nako olwaleero Shiba Kalungi the Swagger Mama wamu ne mukyala amanyiddwa nga Florida Nakazibwe balabiddwako munnange nga balina ebibebi byabwe nga ssanyu munnange liribadde litambula erigenda mu maaso Okay, Daddy. Say bye-bye. Give baby a hug. Give baby a hug. Where are you? Okay, Daddy. Bye-bye. Bye-bye. Bikuze ebyana baby bibadde awo byonna baby Maktoum oli owashiba oba bamuyitaani munange amanya sigamanyi naye nga binsanyudde ebibebi birabika bulungi ne bamama bali mu mbeera nnungi etubagaliza birungi byerere why not eyo nga tuvuddeyo munange ye meya w'e Nansana ebintu byeyongera mwononokera buli lukya ebintu byeyongera okwononekera omukyalo oyo buli lukya era mulira ebigambo bino balabudde abakungu mu kibiina kya NUP singa bageza ne bawa omukyalo oyo kaadi neera n'ekibiina ekinaamuwa kaadi nga kwajjidde okuvuganya tujja kiboola n'ekibiina ekinaamuwa kaadi nga kwazze okuvuganyiza mu byobufuzi abasiraamu tetulwa kwogera nnyo byabufuzi ku muzikiti tujja kumuboola n'ekibiina ekyo tukigire ki tukiboole n'omukulembeze waakyo tumuboole mulaba Erias Lukwago yakoze ekibiina ekya PPA oba PFF oba PPF mukamyufu obwedde olaba Shamimu Luyulika baani bojjamba mwinuupu era olaba abo bolabe newaffe tolabaayo Agnes tolaba Joseph ewa John Bosco bataddeyo Muhammad lwaki towawaswa John Bosco banaye bakatwiki muveeyo atuuka atya okugamba nti bakijambiya mbutufuŋŋamidde ebifo ebyobufuzi bimeka bye tuli mu yaayi biriwa mbadde nkyabamenyera mu Nansana municipality Regina Bakitte ye meeya si musiraamu mukatuliki twakkiriza batufuge memba wa parliament wa Nansana municipality ye Nsereko wa Kayima si musiraamu twakkiriza atufuge deputy mayor wa Nansana municipality ye Kato Paulo si musiraamu twakkiriza batugire ki era tubalonda kabeere RDC taina mukolo gwa busiraamu n'ogumu gwe yali agenzeeko mu Nansana wano bamuyita tuyina mukwano gwe wali ewaffe head teacher idali meya ku Nansana municipality speakidde zonna mu myaka 10 bukyanga amuyita tajjangayo yadde neetya nemu buli lwamuyita amukakasa nzija nafunye ebizibu atasindika amuggira mu kifo
yoyo njagala mumumanye n'abaana bwe mubabuulire nti kati obulabe w'obusiraamu Regina Bakitte ennansana gyali kwa yalangiridde mu luki mu lujjudde era nsaba buli musiraamu tegeeza munno kuba abantu abo twabalonda okuba mu ntebe omwo mwe bali ate njagala bakakasa ekibiina kya Nupu kimu kyakubiri ekikimirizzaawo basiraamu abali mu kkomero abasibiddwa ensonga z'obufuzi kimu kyakubiri baki basiraamu bogera mu kkomero balabako kati omukyalo oyo bw'ayimirira n'agamba nti abasiraamu bukyanga abaawo mu nnansana tabanyanga nti mulimu basiraamu kibagamba kigambo kya kutuboora na kutusosola kya kika kya waggulu nsaba nammwe mumusosole ebifaananyi bye ngenda bibawe bya Regina Bakitte mumumanye bwafaanana mumusosole n'abaana mu masomero g'obusiraamu mubategeeze nti omulabe w'obusiraamu oba ku bigezo kibaako yaani kati aliwo gwe tumanyi ye Regina ki Bakitte era nsaba musabe Allah w'ekitiibwa amukakkanye mu bifo byonna byalimu ne chairman Ersuwa naleke kulabikako Regina Bakitte oba wamuwa akalulungu omwagala ng'ali mu Nuupu kati mulabe eri obusiraamu buli musiraamu yenna mumutegeeza amaloboozi gano gatambule buli musiraamu yenna ategeezebwe waali nti omulabe w'obusiraamu gwe tuyina ye Regina Bakitte atasobola kwogera dda mu nnyumba y'osabe Katonda Allah mukakkanye olukakkanya abe nga talina wamanyikiddwa mu nsi wano ebitiibwa byonna byalimu amwambule nga n'ekitiibwa ekya Ersuwa tasobola kukigira ki kukifuna njagala bategeeza bino ku Nansana municipality eriyo scholarship ezigabibwa mu masomero gonna essomero ly'obusiraamu liveeyo wano nga lyafunayo scholarship ekusomesa omwana w'obusiraamu omu nga yava ku Nansana municipality teriyo netya naye nga gyeziri omusolo tuguwa kyenkanyi ate bakadde baffe ab'enzikiriza ziryenda saaya bagambe nti no tulwanyisizaayo oyo omu eyavuddeyo n'ayatula nti mulabe waki wa busiraamu tetujja kusirika naffe tulangiridde tumutaddeko olutalo Regina Bakitte meya wa Nansana municipality ye mulabe w'obusiraamu naffe tumufuule mulabe waffe n'abaana baffe tubategeeze nti oyo mulabe waffe byatya nti n'ekibiina ekinamuwa kaadi bagenda kiboola abantu bakambwe era balayidde ate nno si yasoose nzize nga mbaleetera obutambi obw'enjawulo ng'abantu banaabira omukyalo oyo mu maaso kaakati bebyo nga tuvuddeko eyo waliwo n'ensonga endala ezitrendinga eri omuganda waffe Samira Maite Family waliwo documentary gye yakoze naye ono avuddeyo kuwakanya mu bigambo byayogedde n'agamba nti munnange otaddemu sukaali n'amajaani ngo n'agattako n'omwonyo so nga kyali tasobola kuwooma avuddeyo n'agamba nti nedda nze kankulongooseemu mu bintu byayogedde kino na kino kituufu wano walimbyemu muganda wange Sami nkulabye ng'oyina wakoze documentary ng'era okoola Nalukoola okomplaining eri Honorable Nalukoola oba Council Nalukoola nti watambuza ebigere polling station to polling station ng'otambuza bigere era ayina okuyamba mu mbeera gy'olimu naye Sami saagala olimbe byonna by'oyogera toteekamu bulimba kuba twatambula babiri ate twatambuza mmotoka emmotoka pulime eya bbulaaka mwe twatambuliranga ate nga tuyinako n'eyo gye wali oleese eya Sienta eya White eyali etugoberera so Sami tetwatambuza bigere kati ekikulu kiri nti amazima ge wayogedde gali gamu nti twatambula polling era yeffe abantu abasinga okulemesa obubbi bw'akalulu nze naawe nga tutambulira ku Nalukoola ali mu mmotoka ye eyo gye yali atambuliramu eya double cabin nga tumugoberera tugenda ku zi polling station zonna nga ndi ku live era live gye watambulirako yali yange ku simu eyange ku live eyange ya TikTok eya Batoke live n'oginsaba essimu no eyiyo baali bakublockinga oba bakususpendinzeemu n'onsaba n'otambulira ku yange n'olumu lwe wansimattukako n'olinnya boda n'ogenda wagenda n'essimu yange ekyo sikikolangako era n'amafuta ge wasonda
wagasondera ku live yange ku simu yange tewatambuzaako bigere. Kakati ensonga enkulu si eyo muganda wange, nkimanyi onkubira oli mulwadde, sigenda kuofendinga, sigenda kuteekawo mbeera yonna ndi polite, naye kye ŋŋamba ku nsonga eyo eya Honorable Nalukoola, bw'osalawo ku linnya Saidi, nakikugamba mu vidiyo ewedde, ekyo kyekikulu nti bw'osalawo ku linnya Saidi eja, bw'osalawo kugamba nti nno ab'enkyukakyuka be bagenda okujjanja oba bagenda okujja mu buzibu bw'olimu abali ku ground mu diaspora n'ekitebe, nywerera awo baba bajja kujja mu buzibu bw'olimu. Naye bw'ogamba nti kankoole full figure, Bebe Cool, Mama Fina, mpandiikire Museveni ebbaluwa mwetondere musabe obuyambi, ate era n'omala n'olingiza eno nti Nalukoola tonnyambye, Nalukoola batajja biyingiramu olw'ensonga eri okwatayo n'eno okwatayo, eyo nsobi. Sami tuli basiniya ffenna ano ku media, nze nsobola okugamba amazima, eyo ebeera nsobi, nywerera wamu. Ne Museveni yennyini gw'ogamba mbu akusonyiwe olw'okuba omwogerako amazima gonna ge wayogera, kuba ogamba mbu simanya Museveni wamukosa, wakosa famire ye, wali oyogera mazima. Era naye bw'akulaba akulabira ddala ng'omuntu ow'enku, olw'ensonga wali omwogerako mazima, byonna byeyogedde ku Museveni. Kakati bw'oba omukoowoola akuyambe, yandibadde olumu ayinza okukuyamba, naye ate n'eno Saidi olinnyayo. Ekyo kye nkugamba, linnya wantu wa mulundi gumu. Bw'oba ogenzeeyo genda, ffe tusigale eno tunagguka, kubanga si buli muntu nti yatandika enkyukakyuka eno tugenda kutuuka naye. Bangi era mbalaba banaatera okuvaako, abamu bavaako. So bw'oba oli eyo beerera ddala eyo. Ate ku kya Nalukoola twali tetuyamba Nalukoola. Bayize Nalukoola nange bw'onsanga mbuuzaako, bampita batokke. Nalukoola nange bw'onsanga mbuuzaako neebaza, tompa ssente ne neebaza, kuba twakutambulirako ne tulemesa okubba akalulu. Naye si ggwe yatuyita, pulezidenti yatukoowoola, yali presidential call nti ffenna twolekere Kawempe ne tugoberera. Y'ensonga lwaki twaliyo. So Sami, Nalukoola si yakuyita, pulezidenti yatukoowoola n'atugamba tugendeyo ku lwa cause. Naye message enkulu, nywerera w'onyweredde, tolinnya Saidi biro jjafuna obuzibu, kujja bolako akuyamba. Nga tuvuddeko eyo, amawulire agava Ntale High School si malungi yadde nakamu, tegawoomya matama era teganyuma na kuwulira. Headmaster ali waneeno, waliwo abaana be basuspendinze nga babalanga okubanga babisekiso. Naye ategeezezza nti omuze ogwo guluddewo mbu mu ssomero eryo okutandikira ddala mu 2023 mbu babisekiso mwe bali. So si mawulire malungi era yadde katuwulire head teacher byayogera, yadde nga akozesezza olufutifuti, kyemanyi nti mujja bitegeera era abantu be tulina waneeno basomi. Everywhere, even if you go to heaven, they will tell you the aspects of homosexuals. Not talk of so many years in this school. So it is every area I have had it just suspect. It's not real. Even in heaven, God they used suspect homosexuals in heaven. So don't say this school, no. Natuvuddeko eyo omwami avuddeyo n'akola analysis ya political parties zonna ze tulina mu ggwanga Uganda, era n'abategeeza nti munnange byonna mubikole, naye NUP ejja bakozesa ensobi. Nti omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja bakozesa ensobi. Kye nali mbuuza mwe aba DF Communism Party eya Munyarwa, Ecological Party eya Nsereko, PFF, FDC, especially DP ne DF nga timugaba kaadi. Mbadde manyi mwandigenze n'okuba bakaba Nuupu n'aba NRM ne mubasendasenda ne mubawa kaadi. Mulinze Nuupu oba bagabe kaadi namwe mugabe.
Mpuuga twagala tukulabe oli serious. Maawo nga timugaba kaadi oraja kugamba ngu oyogera ngaani golagira otya pulezidenti jeno waffe owa DF Mpuuga ngwagabe kaadi njogera nga memba Ssaabakunzi eyeeronda ate n'abeegayirira ngu munandonda nze neeronda nze Ssaabakunzi w'omu Central mugabe kaadi. Lwaki mulinze nuppe gabe kaadi? Mulinze abagudde be bagobye oba abataafunye kaadi? Kati mbalayirira kino ne gwe batawadde kaadi mu Nuupu tajja kubeegattako. Kubanga mwali mugamba Nuupu ebalemesa ekola ki mwakola ebibiina. Pulezidenti Museveni mumujjako ddi? Mpuuga ne DF we Muzeeyi Pulezidenti Museveni generali mumujjako ddi? Mugabe kaadi. Kaadi zebwa MP, kaadi zebwa kansala, kaadi zebwa LC5 ngati mugaba kaadi mulinze eki? Mwali mulowooza byangu mulabe ekibatuddemu oba mujje mu NRM oba muddeyo mu Nuupu zidde okunywa. Nze nga Ssaabakunzi ow'omu Central owa DF owa DP ate ng'omutegesi w'ensaniya owa Communism Party ndagidde mugabe kaadi. Olaja gamba gwe obeera ota mu bibiina ng'ebyo bingi obadde ki? Nkuwa example, Michael Mabika ayina ekibiina kye nga pulezidenti naye oba ye Secretary General mu DF. Pulezidenti Mao pulezidenti wa DP si minisita mu NRM. Bwanika ayina ekibiina kye nga pulezidenti. Mu DF akola ng'ani? Ye chairman yani. Kati nange ndi mu bibiina 6 nze omuntu omu. Naye omuntu omukulu NRM endi ku mwoyo, DF eri ku biwawaatiro muti bwaguuga. Communism Party kulya. Sibi ebyo bisatu. Abaffe oli ku NCK TV tuweerabira kubanga osubscribinga, ringing that notification bell, sharing, liking. Ebisigadde buterevu amawulire tubanago mu bujjuvu era nkugamba bugamba nti gwe tuula butuuzikalira nywera byonna byonna byetaaga okuba ng'omanya bijja kubanga bikutuuka ku wano wokka wafunira amawulire g'enjawulo. Tulina bingi nnyo mu stock
era tulina kubanga tukwatako eno neno, tulina updates eziva Boston, wona ojja kubanga ogafuna. Sigala naffe, tovaawo.